Dr. Salamu alaikum. Webukera kumacha sina niya ya kusiba naye ningamba ntiwezituka sawa mukaaga nga sina bafuna kyakulya ayogera ku nnaku eza sunna nga sina bafuna kyakulya ngenda kusiba okusiba kwangu okukulamulwa kutya bukedde kumacha tafunyeyo breakfast kugamba nga niyeyo okusiba gamba bana basifunye kyakulya kya kusiba olwa sunna ngejje lyo olwokuna agamba okusiba koko okulamulwa kutya kutufu kuba okusiba kwa sunna niye yinza okuyingira mu wakati walina kulwa tandisette sanga mutano tano kaga kama njuziza nia kati ndi musibi kusiba kwa sunna kulungi nnyo tekuliko sali de dako doctor zisawa ate dako si farada bangi nnyo kati abasiiba tebalidde na dako sasa zenania ya kusiba uko farada tekuliko obuzibu obwo naye kwa sunna tandikira wekikulinyira no gamba ero mande tandikira juzuru nakulwa mpero kwa muna ekyo bafuna exemption yeyo lwensonga nti omuntu engeri gy'olwawo okuwaayo ebirowoozo kusiiba okwa sunna okwafarada okuteekako ebirowoozo kuba kwabwateeka era kujja okumanyi kujja olaba naye okwa sunna oluusi kujja weerabidde kati obusiraamu bwatuwa chansi nti omuntu obutafiirwa obudde bwe n'obutafiirwa mulimu ogwo wedde gwa sunna kubeera nga gufunamu mpeera atandikira yes yingiriza niya ja kufuna empeera mu kusiiba olunaku olwo